Kati olwaleero minista w'ensonga z'omunda mu ggwanga Meja General yawummula Kahinda Otafire ategeezezza nga bwe bakizudde nti abamu ku bantu bano abaalagibwa mu lukungaana olwo bwe baali bagudde ku bubenje bwa boda boda so si kutulugunyizibwa. Tugenze kukizuula nti ababatwala nebebatwala baali bantu abaagwa mu accidents za boda boda. Government tevuga nga ku boda boda. Tekubanga ku muntu wansi ku boda boda. Baagwa ne bagenda emulago ne bavaayo. Kati waliwo baabalimba ne batwala ebweru ne balaga ensi yonna ne bateeka mu maaso n'amawulire nti bano batulugujizibwa bulabe n'ebisago ebyabatuukako. Kati naye mbagamba nti okukola ekyo kuliyamu ensi y'olukwe. Alagidde akulira okunoonyereza ku buzibu emisango anoonyereze ku bannabyabufuzi bano n'abantu ssekinnoomu abaatwalibwa e Nairobi ne balagibwa nti baatulugunyizibwa. Laba okwekangabiriza, labayo okwekangabiriza gwe. Ekyo Otafire kyakola mu Luganda bakiyita kwekangabiriza. Naye basajja mmwe newankubadde temututya, at least mwanditidde Katonda eyabatonda. Mwanditidde Katonda eyabakuumira mu buyinza ebbanga lyabakuumiddemu. At least mwandibadde mufuna kafansonyi mu mutima ne mwekuba mitima ne mukolwa ekyetaagisa okukolebwa mukadde kano. Kati Otafire singa ddala kituufu bakizuula nti abasajja abo baagwa ku bubenje naye nga bamajje be babubatuusaako nga ssenyonyi bwayogera NTV nti bano kituufu baali baatulugunyizibwa nga n'abo bagambibwa okugwa ku bubenje obubenje bwe baafuna bwali butegeke. Tulina abantu abalala kati boze bayita accident naye nga zaali ngenderere emmotoka za poliisi n'amajje nga zaatumira abantu bano nga zikigenderedde. Bano nno munnange twebaza Katonda nti balina bisago naye tebaafa. Tulina abo abaafa. Frank Sendeza yatumirwa emmotoka y'amajje n'afa. Rita Nabukenya emmotoka ya poliisi yamutomera kigenderere wali nakawa ku bitaala. Fred Nanga yavaayo n'agamba nti nedda si emmotoka ya poliisi, in fact awaliwo kamera za CCTV mbu bajja kufulumya akatambi ako. Enkeera Fred Nanga yavaayo n'agamba nti ya mu kaseera accident we yabeererawo CCTV cameras mu kaseera ako zaali zifudde. Suka kati General Otafire n'abalala abaagala obujulizi. Obujulizi obumu buli mikono gy'abantu nga Fred Nanga. Era nga twagala obwenkanya. Oba omulogeya abalogera teyabasasulanga kati eddoko lyafuluse. Sikitegeera butegeezi.